mwabale kwe kumira kumukutu wa kwebena lifestyle nzi sipu wa mwurishit mwuri ya ganaku Gravity Omutujju chivinyo chividara anono mama we ya muna angabude mbulambu inseno mama yo mchala jen kajoina ate ngatata we ya Mike Gesa ya bababidi abeba muzala Gravity munyole era yakulirawo nankulabye mu kiwunya mu mpola mpola neerandiza okutuuka kyali kati esawe ya leero mama waafiiridde ndowooza y'omu ku bantu baabadde asinga okwagala mu bulamu bwe bantu banyu tubalabye nga bakola ebivulu naye wadde n'okuleeta taata we oba nnyina okumpi waali nga tebabaleeta naye ono ebivulu ebibaddewo ebyenjawulo abadde nga abasembeza bambi era n'alaga nti mange era katiba keekamu no yeyanzala yeyatika ku nsi n'ebirala kati tekinnategeerekeka ki kiviiriddeko okufa kwe olw'ensonga nti yasangiddwa mu nnyumba ng'afudde neyetwongera okumusaasira Gravity nno omwaka sofa tegunnaba kubeera ng'ogumutambulira bulungi abantu baamuyeye babegaka oluvannyuma lw'ekivulu kye yali ateeseteese awo erugogo kubeera nga kigaana n'ekyo kye yateekateeka akumalia floor Masaka nakyo ne kigaana musajja wattu n'asigala nga yeegumya naye okufaatira bawekuze ne kwongera okumunyika munnange osobola okufiirwa omuzadde naye kirumanya ate okufiirwa omuzadde nga w'obadde osingira omwetaaga naye okwetaaga ate ng'olaba agenze mu mbeera bw'etyo Gravity akyali mu kiyongobero ky'amaanyi mikwano gye abasobola okubeera nga mumutuukako n'omukubira kasimu musobola omukubirako kasimu ne mugenda maaso n'okubeera nga mumukubagiza naye nga si birungi Maziga melere side eyo ku side eya trouble entertainment